tusibirira abantu baffe entanda. Obwakabaka bwaddawo era tubwagala nnyo, naye waliwo abatabwagala. Nnyo Kabaka ali mu ddungu, eddungu linyogoga nnyo, obunyogovu tabusobola, obulamu bwe tebusobola, obulamu bwa Kabaka tebusobola, budde obuliyo, obutawuliyo Kabaka tabusobola, mutonegayiridde mayiga, lwaki ottamanyi naffe bubi bwotyo? Abaganda bamulooza tubalimba, mulooza tubabuzaabuza, lwaki mutakabaka obubi bwatyo? Mumulekaddeyo wano bulijjo abantu babateeka ku hospice ne babeera mu maka gaabwe. Ekyamazima amatuufu, bw'owuliriza eddoboozi lino nawulira n'ebigambo bya Ssaabasajja Kabaka byezaayogera, toyinza butayungula mwana wattu ziga, ate obaoliawo emmunye toyinza butagisiimuulako. Naye ekituufu kiri nti buli omu w'oli ne w'osinziirira ogenda maaso n'okubeera ng'ondaba, osaana ogende maaso n'okubeera ng'ofukamira wansi weebaze omusitonzi, omugambe nti nze ate oba ndiyawo naye weebale kunkuuma. Ekituufu kiri nti tusaana okubeera nga beene tumuteeka mu ssaala zaffe wonna we tusinziira okubeera nga mulaba. Ebigambo bya Kabaka bye bimu ku ebyo bye yasembayo genda mu maaso n'okubeera nga ayogera ku matikkira ge yasembayo okubeera ng'aliko. Omanyi bagamba nti Ssaabasajja Kabaka maaso mungi yalabira wala, ebirijja n'ebigenda okubeerawo oba lyawo n'ebiriwo. Yagamba nti Obuganda weebuli naye bangi tebabwagala. Ebikolwa ebigenda mu maaso naawe oyinza okubyerabirako nga biddala mu butuufu byoyoleka butereevu nti obaolyawo bwakaaka tebabwagala. Eddoboozi lyaleleeka nze nga litambula bangi mulifunyeeko, we musinziridde n'okumpandiikira obubaka mu comment section nga mu musale mu inbox yange nga mumbuuza lwaki toyogera ku nsonga eno. Olwaleero njireese nno. Eddoboozi eryo lya mumbejja nti era nga agenda maaso n'okubeera ng'akaaba omu ku bannyina ba Kabaka ng'agamba mwannyinaze lwaki mumuse Namibia mu ddungu, okubeera nga mu butuufu mwagala omuttira mu mbeera embi, ekaabye amaziga bw'etyo. Ekyamazima amatuufu, bw'owulira ebigambo ebyo toyinza butagenda maaso n'okubeera nga naawe oyungula zziga. Nkuleetedde vidiyo zino nga nzisengese mu kye tuyinza okubeera nga tuyita chronological order, ogende maaso n'okubeera ng'oziraba n'obwekkaanya. Njagala leero vidiyo eno tugirabe egweyo, kubanga ebigirimu byonna bikukwatako regardless of oli wa ggwanga ki oba oli wa ddiini ki, kubanga ffenna tukkiririza mutonzi oyo eyatonda eggulu, regardless of omuyita Katonda oba Yezu oba Yesu oba Allah oba ani, yonna kye kiri naye eraba Katonda. Kati wano wenjagalira tukwate ku kinyusi, wabula vidiyo gimpereka like mwana gwe, etambulire eddala etuukene ku oyo omulala eyandyagadde ogenda maaso n'okubeera ng'agifuna. Eya subscribing edda nkwebaza webaza, wabula gwe atana subscribing abambi tosukkawo, soko subscribing a vidiyo gyasigala mu background yo ng'etambula, ojja kusangera ogifune mu ngeri yemu. Naawe agenda maaso n'okubeera nga mwana watu oli eyo ng'olina ebizibu ebikutawanya, Sheikh Ashraf Dembe musomi w'eddua agenda okubeera ng'akuyamba, mukubireko okusimu ezimbi y'okumi n'emu awo ku screen, ate era gw'oyagala olangana ffe esimu yaffe ezimbi y'ataano mu musanvu. Wabula wano nno we tuli ku Beyond the Newsroom, batuzoganyezaamu era tuguddewo omukutu omupya ogwa Beyond the Newsroom mu bracket BTN Media, so I think tugenda kufulira ddala BTN Media. Link weri awo wansi, soko ogendeyo nayo subscribing, ate mwatu tutamuze ensonga butereevu. Nzikiriza wano wennyini baganda bange we tuba tutandikira nga beena akugamba nti newankubadde Obwakabaka weebuli n'etebufunanga mirembe gyaliwo, kubanga Obwakabaka n'entandikwa yaabwo bwonna bwatambuliranga ku bukulembeze obwa federo, oba kye tuyinza okugamba obukulembeze obwaggabana obuyinza, partition and division of power. Naye kaakati ekyamazima si bwe biti we biri. Bino nno byali bigambo ebibiseeko ebbanga, naye ng'osaana obiwulirize. Tusibirira abantu baffe entanda. Obwakabaka bwaddawo era tubwagala nnyo, naye waliwo abatabwagala.
Norwecho Tumubongota Nuankubade Ngobwakabaka waddao Naetu wafu na wiinza Tuwafu na wiinza Okukora emirimu Ngobwe bwakora angedda Okuvira ddala ku ntandikwa yaabwo Okuvedda bajjajjaffe balina omwoyo okukolera awamu Era nga batetenkanya nnyo Omwoyo ogwo gwe gutuyambye okukolera awamu nga bajjajjaffe bwe baali Tusobodde okwerwanako mu byobulamu ne mu byenfuna era n'embeera z'abantu baffe bonna okutwalira awamu n'ebyobulimi tubizizzaamu amaanyi kino kiraga nti bingi bisoboka okukolebwa era kino kyoleka bulungi lwaki twettanira enfuga egabanya obuyinza abamu gye bayita federo Ekitofu kiri nti ebigambo ebyo nga bw'obiwulidde naawe bikusobola okubeera nga bikwata ku mmeeme eyo ne bikunyiga ng'Omuganda. Ssaabasajja Kabaka yasembye okubeera ng'alabika ku mazaalibwa ge omwaka guno eno gwennyini gwe tukuba amabega. Yagenda maaso n'okubeera ng'ategeeza nti ye Ssaabasajja Kabaka yagenda maaso n'okubeera nga musajja akkiririza ennyo mu Katonda n'okubeera ng'asoma Bayibuli. Era n'atutegeeza ebimu ku ebyo ebigenda maaso n'okubeera nga birimu Obuganda n'agamba mwenna tubikwase Katonda ekituufu kiri nti wano bw'oba osinzirira kambi kuwe obyewulirire ku wabula likinga vidiyo eno naye era sirema ku kubagamba oba okubategeeza nti tugenda mu kiseera ekizibu ennyo Era wano we ngambira nti tuddamu okukaatiriza ensonga y'okunoonyereza ku kitta bantu ekyaliwo mu November nga 18 ne 19 ensonga eyo yali nkulu nnyo nze ndi musomi wa Bayibuli Era buli nkya nsaba Katonda atukulembere atukwatireko atulage ekkubo kubanga ntandise okulaba ekiseera ekijja okuba nga kikalubo. Ebigambo ebyo mubiwulidde wano His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ekituufu kiri nti we yasinziridde n'agamba naye mazima ddala nga bwe tuwulidde ebigambo bya Ssaabasajja ebyo ddala Abaganda twatuuka ddi ng'abatakamwe mugenda okubeera nga mufukamira ddala musabe ettaka ewalala ddala kintu kifaanana kitya nga abataka mwe mugenze okusaba ettaka kale naawe ekyebuuzeemu baffe Ssaabataka naye ate ng'abaana be bagefuuse mombo ze bagenze linoonya walala naye bino byava ddi abagulira ettaka abataka okitegeera odinarily baba ayina kuyita bakatiki naye kati mwagala mbyogereko ki mwagala mbyogereko ki wenaalaga obutali ku matibu wange avudde naye nga amazima buli omu agalaba mwena mugalaba tuli mu kuswala bajjajjaffe bali mutuswaza naye ngeri byonna byonna babikola kubanga baba nafuya and they accepted to be beggars ok
okay? And we must overcome that. We must have the moral confidence to tell even our elders, do not have confidence to kubuli na abakulu abatu Singapore. Kuanga, mubia fai mubuangwa msobatu kama neko zade, akubile mwana okolachi. Mama tufu uulidizi biga mbobi na wikabi ya mazigi ya wikuwa senyike guwagena masu na ukwela ngongo weleda ebyono nga tubitadde ku mabbali sigwe gusose era bino bibadde wone ku mirembe ejigenze masu na ukwela nga chijita abali woku mirembe kwa Kabaka Chwa ya male miyake na mirambirira nga talimu lubirirwe nga genze masu na ukwela nga gama kamalo kufa muno biri mbere yonge kitufu mbere musobedde nga bataka bamusobedde nga abali abafuzi ba matwale bamusobedde na gamba kicheche okukola Kabaka yagende salama na malaya emyaka ena bwedunga teriya manyi na wawali kinonno kyagenda maso nokwenda nga kiretera baganda okubera nga bafoka suspicious kwekena maso nokutabukira abataka abataka ne bagenda maso nokutabukira abakulu b'obusolia mwatu impaka saba sajewe ya uliranga embera oboli yao efuse ya kubeiranga tuwagala Kabaka na vayo na agama antibana vange chitufu jendi na embera yali yansoberadda Daudi Chwa yamala kemi yake na ngatala vikakumu bantube nga wiruwache yansa yali ajina na inga simu wadi Daudi Chwa yatuka mkusoberwa wakati wa East Africa Community abazungu abami ba Kabaka abami be na ababamu nabere salama eyo kandi nzo twankugambe abaganda abamasaza abamagombura ne babanja kati kilo Kabaka ayo Kabaka yarwade araje ne ogiru oboyo araje wawa aluma Kabaka bwacho sinalaba rwala araje afana na bwacho ne mujja mu abaganda ne mugamba wendi kwa woli kwa Kabaka amaliru dawa furi enaliza mudiro yokumpo butwa nja kuchima na abana bo na abalabe munakwezi gwe muganda wangagena mas nokweranga ongoberera kukadde kanoke nyine njagala nkweddo bo zilino oliwulirize nobukakam nobukanya oliwulire mu ndamugwe ekyamazima matofu Echamaz mama tufu likabia. Dikabia, likabia, likabia maziga. Ila, smanyi, oyinzo gena masu, nukwilanga vidieno, oboli yao jimarako, na maziga mu masoko. Sola kujako glasses, kubaga maziga, manji na ye, tukirize tugume. Video jwe like. Agina masu na kuwela ngo joininga ku channel ya fame pia jetuwa gondeo Beyond the Newsroom BTN Media ugine masu na kuwela nga na ayo itayo endobo zili nore zikirizandi kuwe nenga video boji mpeda ka like na awe lili nori uli jise nobwe kanyo wechikecha wangoro omu kubantu waka kusifu asobo doktuka wali saba saji ni saba saji tali mumbaira nunji euruda nore mwala berise eri ongali zingi uwe yongete okubira anga tunabikira dala bubi erisa wali erisa eri zingi enetama echirala na mibi yeri muwenta embie nye nye nyo monso nye mpuri anjala na kaba na mibi yeri muwenta embie nye nye nyo Kabaka alimu dungu dungu linyoko kanyo ubu nyoko vuta busobola ubula mbwe te busobola ula mbwa Kabaka te busobola ude ude ulio Kumuta ulio Kabaka tabusobola Muti mutone kairite Mayeka nwachuta manjina Thubu vivu otio Kabaka ndamu mulu za tubalimba Mulu za tubabu za abuza Nwachi mutaka mako vivu otio Mumuleka deyo Wana ulijaba tuwabateka kwe hospice Nema bila makaga we Mumuleke Kabaka deyo mnyumba ye Mumuleke Kabaka deye uwe Mumuleke Kabaka deye Uganda Mumucheyo Wachi mwanya wanya we mtio hude uvinyo msajatu akambe hude tabusobola Hude Kabaka tabusobola bambi Hude Kabaka tabusobola Mso nyewe taye obulumi bundi biyo mkasa ngambye bintu bino mzungu angambiro chitoja wano mwanyoko Chita buja wano mwanyi na mwana mumutwala
okuva ku waya kyensonga ya kabaka banange tukwata mbegayiridde nnyo mukwate omutana omuze Uganda tuyina sente z'olwokujjanjaba kabaka tujja kusonda sente oba 10 oba 2 tukwate Ssaabasajja kabaka tumutwale mu ddwaliro ettuufu mumuje Namibia Namibia yokya ddungu muteesa y'empologoma nanyinisi nanyini ttaka landiroodi mumutute mumuzibidde mu kifo ky'abalalo mulowooza ndifa tuyinza okusirika obusirisi tusobodde okwerwanako mu byobulamu ne mu byenfuna era n'embeera z'abantu baffe bonna okutwalira awamu n'ebyobulimi tubizizzaamu amaanyi kino kiraga nti bingi bisoboka okukolebwa era kino kyoleka bulungi lwaki twettanira enfuga egabanya obuyinza abamu gye bayita federo mu federo buli kitundu kyekulaku ekyamazima amatuufu ne bw'oba oli ani amaanyi gatuuka ne gakuggwamu naye ekituufu kiri nti munzikirize ngambe nti atakuumira mpeera bankuumira eno essaala yange katonda kitaffe gwe omuyinza w'ebintu byonna gwe gwe tukwasiza beene ekyukyu kabaka waffe omukuuma omuwa obuwangaazi musuuse na buli byayitamu ebigezi eby'amaanyi ayi kabaka wa bakabaka emikono tugiwanika nga tugireeta gy'oli maaso go katonda wange gw'oba omusisinkana kubanga gw'omanyi ekyokuddamu era gw'omanyi wa waali n'embeera gy'alimu tusabye mukama mutukuumire ngaffe bazzukulu be akuma atakuumira mpeera banywanyi Ssaabasajja kabaka Magulu Nnyondo kyukyu beene n'atasongwamu luno ebbaffe Ssaabataka agende maaso mukama akutukuumire n'abagereka agerekera Obuganda mbeere bulungi banywanyi ate mwera batusinkane mu vidiyo eddako nga Mungu asiimye n'embeera yosi nnyangu ate oboolyawo.